Mikwano mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama Steven Senfuma gemanya gange mwebale kundowoozaako. Tukulowoozangako bulijjo. Really? Naye ate leero mususseewo ne mukiteeka mu nkola. Tubadde nga bulijjo tukirowooza. Tusanyuse. Wow. Mutwalanga mukisa munene nnyo okubeera nti muzze gye ndi. Era ngutwalanga mukisa munene olw'abo bagenda okubeera nga batulaba n'okutuwuliriza. Zikiza bagenda kuweebwa omukisa. Steven Senfuma omuddu wo amannya agasa Steven Senfuma. Bino ebya Bishop bino mpulira nga abagamba omuntu omulala. Ebitiibwa Yesu yabimpa. It is okay. Naye nga wabaawo ekitiibwa kye bakuyita ng'owulira bagamba neighbor tebagamba ggwe. Kiringa kati oli bw'anaakusongamu n'agamba namukadde ggwe. Owulira ye ggwe. Owulirako. Kati Bishop si kya Bible sikigaana. Naye tekituulanga. Amannya gensinga okwagala okumpita. Njagala nnyo omuntu ampita Steven Senfuma omuddu wange. Mpulira nga agambye nze. Omuddu w'abantu era omuddu waffe. Okay. Omulabe waffe yandyetaaze okumanya Steven Senfuma bamuzaalawo. Okay. Steven Senfuma bamuzaala Bugerere. Yakulira mu bifo bya njawulo bye tajja agendamu kubanga olwali lusi lwa bujulizi. Nenga twazaalibwa abaana 23. Bamama 3 taata ye omu. Nenga Mukama tumwebaza nti atujje wala. Nenga ndokoka juzaawo mu 86 wenalokokera. Ajuzaawo 86. Nenga before kulokoka nali muzannyo wa bikonde era nga nali nzannya kickboxing. Ebintu bingi ebyali waawo. Nali sikiza mu Katonda nti gyali. Okusinza bwe nnakuzibwa taata wange yankyawa nnyo. Kati mukunkya. Si fujjo. Taata yalabika yalina ennaku y'omanyi bwe wasa abakazi abasukka mu omusubira ennaku ng'eyiwerako. Anti babeera awo gundi ondoga oli andoga kataata yabeeranga byomutawanya omutwe. Kati yatuuka ekiseera ndooza mutaba na mirembe bakyala 3. Ennaku yonna n'agiyiwa mu baana nga taata abaggola ayinza okuba nga laddu ate nga ananaagira. Kati ebigambo bye byali busagwa bwali butwa nnyo gye ndi. Kati ekifaananyi ky'obwataata ne kifa. Bwe nawulira nti Katonda bamuyita taata ne nzijukira taata yankuza n'ebigambo ebyamu nemmanya bonna be bamu. Kati nenkyawa ekigambo taata ngamba kanjiganye Bayibuli negamba nti Katonda gyali mbw ate bamuyita taata ngezeeko gimalawo. Era nagezaako nawezaako nayokyayo 6 gwokka. Ogikwatako nga nkumanyi nkusabanga agenda ogisoma nenjizayuzayo n'olwenjaga naliko n'enjaga nnyingi ku mutwe nali munywa njaga. Gyali myaka 16 17 kati naginywanga neneerabizaako bye nakuliramu kati ninnyongera ddala okukyawa Bayibuli. Newankubadde nakyawa Bayibuli nakyawa Katonda ye yasigala akyanjagala. Kati mu 86 nfuna omukisa omuwala bajja okubuulira enjiri ewa Bakuli. Omuwala ono najja nnyiiza nnyo ayingidde mu luumu yange entono bw'atazze ne Bayibuli. Jjukira ate nze ndi mwoki wa Bayibuli. Ekyokubiri ate muwala ate muto neŋŋamanya ono kamulwepi ng'akinnyonnyoke. Nenzigala ennyumba kuba ye yali yeerese nga talina bwajja kulwana. Nze saali bulaza ebiseera ebyo. Nali muyaga pure. Kati bw'ayingira nzigalawo mu rapping ekisooka mubonereza lwaki azze ne Bible ekyokubiri muwala
ekyokusatu ndiko enjaga yange ebiseera ebyo nali ndya kilo 2 ez'akawunga naafu kilo y'emputa buli lunaku era nga bwe mmala okukagaya ndaba kakendeera nga sinatandika kalya kati omuwala ono n'atandika okusaba beeraba nga nzigaddewo n'atandika okusaba naye nga emimwa gye ndaba nga ezigizina amazina gikuba dansi kati kwe kugitunya njyetegereze kati ekirowoozo kiri ekyokumukwata ekyo kyabula nze naggalawo oluggi njagala mukwata nze naluggulawo nga taŋŋambye ekigambo kyonna naye bwe nalaba emimwa gye nga ndaba nga egizina gidda emabega gidda mu maaso kati ne ginsanyusa enjaga buli lunaku yali katonda naye ng'ate kuba katonda era yataasa enjaga tetaasa muntu enjaga yatesobola kutaasa muwala naye katonda yataasa omuwala yes naye kati enjaga buli lwe twaginywanga nga lunaku ekuwaayo firimu gyolaba nosekera ebyo ng'oyinza okuseka olunaku lulamba ng'osobola oginywa nolaba abantu bonna nga bawanvu bakoona ku ggulu bonna oba ng'osobola oginywa nolaba abantu bonna nga batambuza mitwe bonna ng'olaba amagulu ge gali waggulu bwe gati yes enjaga baluganda n'eddalu kati omuwala ono bwe naggalawo asabye ebyasaba sibulya ndaba emimwa gizina kati amagezi gonna ne gaggwera ku ekyo nga ndaba firimu ku mimwa sijjukira naggulawo ntya nenzigulawo oluggi nakwata bayibuli n'afuluma mu bigere nga 6 nga yeeyongeddeyo kwe kunsongamu olugalo bw'ati musajja gwe ne bw'olikola otya ojja kulokoka wano mu nnyumba teyanyega kigambo kyonna nga amaze okufuluma musajja gwe ne bw'olikola otya ojja kulokoka nyimirira mulumba mugamba koddamu okukyogera nkukuba yagenda nayo saagikwatako saamukwatako katonda akuuma abantu be kati mu kutambula n'agenda nenyimirira ndaba obaddamu akyogera ate nenzijukira nga samulwepinze ekyokubiri simugyeko bayibuli kugyokyo oba kugiyuza tulya kati neninda ndabe waddiramu okwogera ekigambo kyonna teyaddamu n'agenda kati akagalo ke n'eddoboozi lye byasigala ku mutima gwange buli lunaku nga biringa ennyondo sajja gwe ne bw'olikola otya ojja kulokoka eyo era nabanga ntambula ninga no sijja bakyawupiri ebiseera ebyo twali tweyita bakyawupiri mwana kyawupiri kiki embagambe eriyo omuteesi walo yayogera ebigambo byogerera ku mutima gwange biro naye ddanyabo bwe biba bipya gwe mupya mu byo tewaliwo ekigambo kipya emboozi yaffe nga tusobola okunyumya emboozi n'otogitegeera biseera lwali luganda oluyaaye mwana tozezengerera gwe nga ekyo si kivumo gye tuli nga bonoga totunula nnyo bajja kulyawo kati ffe ngaokutunya tukiyita kuzezengerera mwana tozezengerera gwawo bajja kulirawo awo kyali enjaga nga tetugiyita njaga tugiyita nkoko mwana mpa kukasambika enkoko obulamu obwo senfuma gwolaba kati oyo olaba senfuma ali mu girasi ya Yesu mwomulabira senfuma oli yennyini tosobola namusemberera tosobola ng'oli mwana muwala tosobola musemberera otya omuwala bw'agenda ntoba n'akagalo ke n'eddoboozi emyezi nga3 nabanga kulodi wakanziruka akagalo nga kankanga nempakana bakyapinga bagamba kiki mwana bagamba eriye yangamba ebigambo biddingana mu bwongo bwange mbu nja kulokoka bagamba ffe bakyawupiri ffe tetulokoka mu bwongo bwabwe baba berowooza nti balina emirembe era batwala omuntu atanywa njaga ti gwe totegeera gwe totegeera ekyokubiri oli mu nsi yaabwe nabo bali mu nsi yaabwe babulira nga bali mu nsi ndala etefugwa amateeka gano bali mu nsi ndala eyo okubeera
anti muyinza okusalawo ne munywa enjaga mwenna ne mubeeraawo nga mutunna naye nga temuyingiza temufulumya temuyina kyemulowooza kiyingira oba kifuluma. Iyo testimony namba nafulumya akatabo nakafulumya ebitabo 8 nyakamu ku katabo ka bujulizi bwange. Mukulu wange afa gwe nalinzirako yewa butwa naafa newankubadde nali munyuzanyi wa bikonda ate nga ndi munywanjaga nali ntya nnyo okufa nalina ebibuuzo ku kufa ebitaddibwangamu. Yali badde Bible nali nagyokyanga ate yerina answers ebyokufa. Tuba tumaze omuziika omwami abamukwaba bajja tuziikirako yajja n'angamba essaawa yonna okuva kati osobola okufa nekinkanganya olw'entiisa eri gye nalimu. Nali nti okufa nalaba omulambo gwa muganda wange entiisa nnene n'engwako kati ate eba enguddeko bwetyo akagalo ne kakomawo eddoboozi ne likomawo kati saabiwakanya kubanga olw'entiisa eno ey'okutya okufa nasirika. Kati mu ntiisa eyo bwetyo omusajja omulokole mwaŋŋambira newankubadde ozannya bikonde essaawa yonna okuva kati ofa. Ne binkanga ne mbeera nga ngasse ebintu nga 3 ngasse entiisa ya muganda wange okufa ngasse akagalo n'eddoboozi ly'omuwala biri ebimaze emyezi 3 kati ate ngasseeko n'omulokole alumiriza ekintu kyekimu. Naŋŋamba bw'ofiirawo nga tolokose geyeena ogwo muliro nendabira ddala nga bagiggulawo bwe bati. Naŋŋamba bw'ofa nga olokose eggulu naye eggulu tolina bw'oliyingira mpaka ng'okkiriza Yesu. Ye musajja yayogera ekigambo ekyankutula nze gwolaba sitya kufa. Neŋŋamba wangi anti gye ŋŋenda mmanyiiyo neŋŋamba kansala amagezi ndokoke nfe ngende mu ggulu. Lwali lwakusatu anti bamaze okundaga nti asonyiwa. Lwali lwakusatu neŋŋamba kandokoke nzikirize Katonda ono ne Yesu nfe. Kati ng'ate simanyi nti balokoka ku lwokusatu balokoka. Nali manyi balokoka lwa Sande. Nakeera bukeezi okugenda mu kyaki. Nali nsula Bakuli ebiseera ebyo neŋŋenda e Kamwokya wali mwannyinaffe yali yatusooka okulokoka mu kika ng'asula kumpi nnyo n'ekkanisa. Mwannyinaffe oyo nga y'omu be nayokera Bible amanyi brother we omuyaga omwoki wa Bible omuwemuzi bwe twabeeranga nga waliwo okufa mu famire nga waliwo yafudde. Bino byagamba mbwaze n'abalokole babulire enjiri nga nja mutawanya ekiro kyonna nga nja mutawanya omulemesa enjiri. Kati ekirowoozo bwe kinkubira ku by'okulokoka nsula wa Bakuli nga ekkanisa gye mmanyi mbwongo wenyinza okulokokera ya sisita wange oyo mwe yali asabira. Nakeerayo bukeezi agenda okulaba omuyaga yali asitula kumpi n'ekkanisa n'antuuzanga muli ye n'atuulanga eno nga tamanyi kiki ngenda kukolera mu kyaki. Yagiranga nanningizaako oba kukola fujjo nga nsobola okukola ekintu kyonna. Musumba bamuyita Samuel Wamala Christ Yawawe Church bwe yabuulira teyayita balokoka. Ne mulumba nga bamaze okwatula ebigambo by'ekisako kitoti nga ndi mukambwe nnina ekifuba kinene gamba nze kulokoka nze. Engamba zibiri z'amaaso go nanteekako emikono nanjatuza obulokozi. Essanyu amaze okunsabira bw'ati nawuliranga enkuba etonnya mu mwoyo gwange. Nasooka kuwulira nga aliwo ekintu ekinzigiddwako era natula mu ngalo ze ndaba oba mulimu ekintu kyanzigyeko nga temuli. Naye nga mpuliranga omuntu atikkuddwa kilo nga 2 nali ngenda nakugwa wansi nga neebuuza ki kye banzigyeko. Ngenda okutula mu ngalo ze nga temuli. Naŋŋamba ddayo osome nnyo Bible. Kati nentumbuka nenseka. Kale neebuuza ate kati 86 neebuuza kati nseka ki sijja bisekayo. Kati mu kusiba enseko obutaseka nenkaaba. Kati neebuuza nkaabira ki sijja bikaabayo nensibawo amaziga. Kati mu kwefuga bwentu nga bwenziiza amaziga nseka bwenziiza enseko nkaaba. Nalwanagana n'ekintu ekyo. Basaasanye buli omu agenze byange nze nsigadde byange. Yamala n'agenda nange nenfuluma nentambula okuva e Kamwokya okudda ewa Bakuli ng'okutambula n'okudduka obulamu bwange.
kuba twaddukanga okuva ewa Bakuli ogende wa Kiso n'okudda mu road works ze twakolanga kati ng'okuva ekamwokyo okudda ali ewa Bakuli ekyo kyangu olaba n'abakatuli kibatambula ngenda okuva mu kyaki nga ninga ameze ebiwawaatiro bwe nti essanyu lyesiwulirangako mu kintu kyonna ate enjaga mulimu essanyu kuli kufa kwennyini eriggeyo ena yennyini natambula twali tubeera mu kisaakaate ewa Bakuli nga wetukolerawo keeki tuliwo abooluganda bangi nenyingira mu kisaakaate ne mbagamba ndokose nebagamba tosobola kulokoka embagamba okumanya ndokose mumpe Bible mulabe nebagamba onoonya woozookera buli yagirina nayongera gikweka kati olw'okuba twali mbaaluganda nga ate tuli mu kikomera kyekimu nagera omu agenze okukola emirimu gye nenyingira mu kitanda kye wansi nenginoonya nensangayo kibayibuli ekikadde kye baakweka nga bazikweka nze nenjinyingira mu kayumba kange kali mwe nali ngenda okukwatira omuwala nembikula Bible nakaaba mukwano nga mpuliranga eyafunyemu ebituli mu nda yange nga mpuliranga emigga egy'amazzi g'essanyu eginvaamu nga gikulukuta bwe giti kati nga buli muntu njagala alege ku ekyo kyenfunye nga era bwe ndabira ddala omuntu atalina tekimala kati ekyo kyekyampaliriza era ekyo kyekyampaliriza okutandika okubuulira enjiri ya muntu ku muntu nga mpulira njagala buli muntu akwate ku kino enjaga njirese naye essanyu nga lyeyongera gyenkoma okusoma Bible essanyu nga lyeyongera nali mbitegeera ebimu nga nze bisinga okunsanyusa Katonda n'agamba Musa awo nga nja kaaba nenasoma lubereberye kuva nga ngisoma bwe ntyo anti tebandagira ntisoma wano kati nga ngisoma lupapula ku lupapula naye nga nkaaba nasirikiranga mu katono nga mpulira amaaso galinga agazimbye nenfumako wabweru nenkola emirimu gyange nali nkola keeki naye ng'oluba okudda mu kayumba mwe nali nkwatira omuwala Bible yange wenakomye wentandikira nenkaaba mwannyinaze kye nalegako ne bwe nkijjukira olwaleero amaziga gakomawo buli obulamu senga buli muntu abukwatako obwo obwenkolagana eyo n'owulira nga omutima gwe bagunyonyogera n'owulira nga buli kintu kyonna kifuuse obutaliimu nze ntuuka ku ddaala n'ekkanisa ekimanyi gye nkulembera nga nkaabira ku kituuti bwe bituuka ku kigambo kya Katonda ntera n'okugwamu enjala y'okwagala okufa ngende mu ggulu kuba kyekyandokosa tekinvangamu kugambye nsaba ne Katonda ntwale lwaleero oyo yamanyi kyeyayitamu nze kino kyange sinafuuka mulala yenna nkyali Stephen Senfuma kuva mu 86 buli lwendowooza ku mukwano n'ekyo ekyantuukako ntera okuwulira nga njagala bantwale leero era neewuunya abalokola batya okufa balokoka biki nkubulira ekyama lw'olitegeera amazima g'obulamu obutagogena ku kyawo ensi eno na paakinga dde ebyange okuva mu 86 nakati bamalayika abatwala tebayitangako wange banguweko bakole batya mulimala ku nkyawa balyoke banone ekyo katukireka ako newankubadde nali nvudde ku njagala oli lwe bambuulira kuba nali malidde okulokoka abawala nabata nekye nali nywereddeko byebikonde ng'ebyo mbyagala nga ngenda mu training netugikola twalinanga jimu zaffe ezimu zabangawo kodi Kampala awo twazanyirangawo ku ngufu abo bennyini be nabeerangamu bakyawupirini n'ekintu kyempulira kiki nalulwamu kuba bwe nasooka okubuliramu be nali manyi enfo zaabwe
ng'omutuukako jjukira kiri kye nali mpulira kino kyenjagala kituuke ku buli muntu nasooka kyagaliza abo era abamu baalokoka abamu ne bafa bangi baafa mpa Katonda ekitiibwa olw'ekyo olw'okuba nti abamu baalokoka akati bwe mba maze okwatula obulokozi ntutta omwezi gumu 2 nsoma Bible nga buli kadde keninawo mba nsoma Bible kumalako lupapula ku lupapula nako olumu bankedde mu kyaki ngisoma jukira abawala nabavaako njaga nagivaako essanyu lindi bubi mba ntudde mu kyaki bwe nti nfuna okuyitibwa okw'eddoboozi ery'olwatu nawuliranga omuzindalo gwe baasibye emabega bwe guti Stephen nze Mukama Katondawo kwe kubwama bwe nti ne Bible yange ndaba omuzindalo ogwo bwe mba mwabirabako bwe mba mwalaba byange tizoke kyeŋŋamba ebimu bwe bitutizoke kakati bwe ntunula wano lyayogerera wano nze Mukama Katondawo ng'owulya lyamaanyi ddala kwe kwagala okwebuuza omuzindalo guno gukyukakyuka kati mu kukyuka bwe nti kwe kugamba nti va ku bikonde nkuyise nkulonze ngenda kukozesa va ku bikonde nerisirika gyali myezi nga 2 ku 3 naye nga nina 0 nga nina enjala enzibu ennyo enjala eyo emanya okungwako nempulira nga buli kimu butaliimu na bwe nga maze okuwulira eddoboozi bajja ne bateekawo ebyuma service netandika zinali simanyi ti Katonda ayogera butereevu okusaba mu ngeri enyangu Mukama kuba nali ndokokedde mbalokola abasaba kati buli kimu nga nkikoppa mangu nkiyige kati ku Mande nkeera ku road wa Kaŋŋenda nzira mu gym bwe nali nkubagana naye ebikonde nali nfunyiza bwe nti ebikonde nawulira omuntu eyajja nankwata omutwe bepu n'emikono nali ngagamba tovaawo bankuba nga sobola kutambuza mutwe kugujjawo kwewoma oba okuzaayo panchi yonna bankuba nga mpulira oli ankutte bankube bulungi bankuba twazita waliwo ze twayitanga rapid okuba omuntu okuva mu lubuto nomalira kunywa yankuba yansimanga bbulu okumva eno mu lubuto n'ayambuka n'akuba emimwa n'addamu n'ansima paka lwe nagwa n'akatono emikono gye negifunyulukuka mba ngudde wansi kye nali mpulidde eggulo ku Sande eddoboozi erya nze Mukama Katondawo lyakomawo ku mulundi guno nga teriri mu maanyi galimu eryayogeredde naye nga liwoggana nze Mukama Katondawo va ku bikonde nkuyise nkulonze ngenda kukozesa nja kubeera wamu naawe bwe nagatta bye nali mpulidde ku Sande nengattako ekintuuseeko nenzirayo mu kayumba kange kali mwe nali ngenda okukwatira omuwala nzijukira nga ngalamira bugazi nga saagala kintu kitta ssanyu lyange neŋŋamba okuva leero Mukama neeyama nvudde ku bikonde ebikonde awo nabiteera gwali mwaka gwa 86 nga nakalokoka we gutandikira awo ekyo olw'eddoboozi lye liŋŋambye nti nkuyise genda obulire enjiri ndi wamu naawe ate nga njagala na kino kyempulira kituuke ku bantu bannange natalaga buli muzigo ewa bakuli nentalaga buli bayaga bonna gye banywera enjaye kuba obufubu bwaffe nali mbumanyi enjiri yanju ku nju netutambula mu byalo bagamba Yesu alokola awonya nali muyaga kati nensayu nali sina mirembe ebulamu obwo nga nziri obulamu bwawe bwempiseemu obw'ebikonde nabeerako n'abaala bayitirivu n'abaala be nabeerako nabo nga sinakuluka nga bagenda mu 8
bonjagala njagala oba tonjagala lekayo nedda katonda ye yakwagala ekyo kyenjagala ate ekirala asonyiwa yes ate ebyo njogera ku byaliwo ayagala bwonoonyi abatuukirivu teyali kati nalinga njogera obwo bulamu senfuma yaani mukama amusanzeewa yali awulira atya kati awulira atya yali enjiri yange nga bwensanga banna bakyawupiri abatambula nga bagomba nga nange engomamu nga ye nemugamba mwana kyali newankubadde ekifuba kikukoma eri netoyina mirembe nagamba kyali sirina singa omulabako ku kituuti olwaleero nga ayogera eri abantu tosobola kukkiriza nti yoyo omwami eyali agoma eyali azimba ekifuba eyali akuba ebikonde eyanywa ku njaga tosobola kukikkiriza kati saamanya nti mukubuulira enjiri nti katonda ali mukunywereza ddala kubanga abamu bampanga ebbanga gwe tukuwaddeyo ebbanga ttono nga neezera muntu ampakanya mu busaalokose abantu b'omu kkanisa baabaki ate abo tebabanga ba mu kkanisa n'abakkanisa bakikola okay nenze kati abamalangamu amaanyi be bano abaali bamanyi wabba kulyawo wonna effujjo lye nga bagamba tukuwaddeyo ebbanga ttono nga bw'okyogedde omuyaga waabwe mukama bwatu bannuŋŋamya ne tugenda mu mitiya neeyo ne tubulira enjiri nenzigulawo ekkanisa nga naakalokoka myezi nga 2-3 nagenda nenkyankalanya olumbe lulamba nasula ku lumbe abantu nga 5-3 ne balokoka mu kiro kimu naye nga tebalina wakusabira nange ababuulidde enjiri naakalokoka simanyi nga manyiyo meseji yange entono yesu alokola awonya akati mu kubabuulira enjiri eyo ey'ekiro bamaliza bamubuuza tugenda kusabirawa omu kubo n'atuwa olujja lwe ekkanisa netandika bwe nababuulira meseji nagisumba wiiki emu bwe nababuulira meseji yange nga nina saagala siina meseji za munda mu kyaki kati ate nabawedde bwaweddeyo mu bayibuli siina kyembagambamu nabaddukako nakati siddangayo betwaveeyo twadda bugerere nga nze nyumirwa kulusedi kwogera ku bujulizi waje nava nali muyaga era ngaebyo bwebimala okunzigwako siina birala bisingako awo tudde bugerere bukola tutandikayo ekkanisa eyo nagibeeramu emyezi nga 6 kwe kuveeyo neŋŋenda ezengebe ezengebe kiri eyo mu Nakasongola ku Lake Victoria Kyoga eyo gyenfuna ensinkano ey'amaanyi ne Katonda naye kati osurviving otya tukulaba olokose otandise kutambula olaga wano nawali obeerawo otya nga bwe twagambye nti tetubadde tetujjiddemu bujulizi emirimu gyange nali nkola okulokoka mwe najjanga ssente gwali gwa kusindika kigaali gwali nga gwa kutunda keeki kufumba keeki n'okuzitambuza mba nkyali ku keeki nenzija mmanya nti ekigaali kifuna nenzira ku kigaali naye nga ekigaali tekimpa nnyo ddemu kyalimu ssente kusingako kuza keeki naye nga tekimpa budde bwagenda kubuulira njiri kati kwe kuddayo mu keeki nga nzifumba nenzigaba mu maduuka nensigazaawo obudde obugenda mu kubuulira enjiri kati emirimu gyange egyo gye gyali gimpa ku ssente naye nga gye nakoma nga obikola nga bifa kuba mbikola nembulawo nemmala omwezi siriiwo nyenda okudda nemmanja ssente kugamba nga ndi awo sitegeerekeka nga mbi emirimu giri mu kwonooneka naye mbi omwoyo ndi mu kwaka ezengebe bwe ŋŋendayo eyo mukama gyampitira mu ngeri ekyasinga okubeera ennene gyendi nfuna okuyitibwa mba ndi zengebe nensigalayo twabulirayo enjiri abantu bangi ne balokoka kati bantu abo basigaddeyo nenkiwulira ku mutima gwange mbasigalemu jjukira ndokoka mu 86 kati guno gwali mwaka gwa 88 nga guggwako kati ntandika okusumba official ezengebe 89 nga atandika kati awo nali nsomye bayibuli yange nnyonyo nasoma bayibuli yange ogimalako emirundi egisukka mu 10 nga nsoma lupapula bayibuli nakoma
awo nagenda ebimu mbitegeera ebimu nga sibitegeera naye nga bimpoomera kati gyenkomye okgenda nga nenyika mu kuweereza bye nasoma Katonda agenze nga abikomyawo n'amakulu ekyokulabirako nayina ekibuuzo nasoma Bible nga mulimu ekibuuzo ekikambwe nti Yesu yafa ensi tennaba kubaawo nakitwalira omusumba abasumba nga 2-3 bagamba Yesu yafa atya ensi nga tennaba kubaawo nambuuza kiri ludda ne mugamba kiri mu kubikulwa 13:7-8 musumba nakwata Bible nagisoma naleeta endala nagisoma nangamba Stephen ekitabo ky'okubikulwa kigende kompola kijja kutabula omutwe nawulira ng'ekyanimbye naye nga saagala muwakanya nga nsoma Bible ng'era nze ebibuuzo byawe tebiri mu naloose ekirooto kyali kino kitegeeza ki mu byawandikibwa mbuuza byawandikibwa kino kitegeeza ki kino ki kati mba ndi ezengebe nfuna omukisa ogwa Mukama okumpita yampita atya naloota ekirooto nga ntudde wansi w'akatandalo kaliko olaba ennima eyo gye balimamu obutunda eyo nze nagirabira mu kirooto naye nga ntudde wansi w'akatandalo kanene kaliko obutunda bwengedde nnyo mu katandaalo ako akanene nga ntudde mu butunda nsoma Bible nali mugezi nnyo mu kirooto kuba nalaba abantu nga basimba layini bajja naye ng'omuntu bw'abajja manya erinnya lye manya ekibuuzo kyagenda okumbuuza manyi n'ekyanduko ekyokumuwa mu kirooto era omuntu yagenda nga okuntuukako bw'ati nga manya erinnya lye nga manya ekibuuzo kyagenda okumbuuza bwe namwanukulanga yavangawo akutte ku mutima nga mpeereddwa nnyo omukisa okusisinkana mpeereddwa nnyo omukisa mu mutima gwange oyo n'agenda ng'akaaba omulala najja nalaba abazungu abaddugavu ekirooto kyali fane mwabo abaasembayo mwe muli omuvubuka eyajja n'agamba ntumiddwa okuva eri Mukama akuyise era akutumye okuzimba emitima gy'abantu nenva mu kirooto nankubira saluti bwati n'agenda nenva mu kirooto sibitegeera naye birikkiriya nnyo wentandikira okumanya nti Mukama ampise ndiringe n'obulamu bw'abantu obw'omwoyo calling yange mu kusoma kwange kuno kwa Bible wali wonna nga ngisoma buli awalinga ekigambo mutima nga wampoomera nnyo nga wonsazaawo omutima nga kwega mu mutima gwawe gusigala nnyo awali omutima kati ngendo gimalako nga buli awali omutima nsazizaawo wampoomera era buli awali omutima nga naddangawo okwo ate noono omuvubuka bwazze n'ebirooto byonna kyendabyo buli muntu obwedda akwata ku mutima gwe n'anyeenya omutwe ng'agamba mpeereddwa nnyo omukisa nemanya kirabika Mukama ayagala njogere nnyo ku mutima naye ntandikiriza mpola nga bwe bijjira ku mutima message y'omutima Bible awe ennyanguira okutegeera naye bwanga bwonziza mu byawandiikibwa ebirala mpulira sikulukuta ng'awo nja kulaga bwino asinga obungi mu Bible bwe ntyo n'ensumba ekkanisa ezengebe okuva mu 8 paka mu 9:3 nabaweereza ab'omu kanisa ng'otandise okutambula nabo ng'otandise okuwulira enyonta ey'okubuulira enjiri tewafunamu okuwakanizibwa? Saafuna kubanga baali banjagalanga nnyo nalinga radical nnyo ku njiri mu kubuulira enjiri ne mu kwogera ku Kristo n'okwogera ng'obulamu bwange babwagala nnyo bukozesa okubeera ekyokulabirako mulaba Yesu kyayinza okukola oyo atugambye yali muyaga nali kinono tebikyalabikalabika ekkanisa lokose bakuyita walugezigezi kituufu nakyo ffe tulina experience mu kino ekintu kituufu kati mu kuva ezengebe nvaayo lwa kiragiro ekkanisa yaffe yali nnene nga bw'ogigerageranya n'amakanisa amalala agaali geetweroddewo olwampangawa eyaffe yali esinga obunene nga sirina mwetegefu wa kudda Kampala saagalayo Mukama ntuma ngamba nkutumidde e Kampala kisooka njagala kwogera naawe ekyokubiri eri omulimu olwo ekkanisa gye navaamu ogenda ezengebe ekkanisa baali bagiyita ya heritage
omusumba baali bamuyita Stephen Sozi. Musumba Stephen Sozi yali afunye obuzibu ekkanisa eyo, yali efunamu obuzibu nga Mukama antumye enkomewo mu kanisa mwennyini mwe, kuba nali sibuddewo lwa bubi nga nina access okukomawo. Kati nakomawo okuyimirira mu bantu abasaasaanye. Musumba yali atunda ekifo. Kati mu kwagala ffe okwegula nga abaali basigaddewo, kuba kyali mmanya ge tekyali mmanya ga kkanisa nga wadde mbu kitunda. Oyo mulala ono yafa, baali bamuyita Stephen Sozi, oli bamuyita Sozi erinnya eddala ndyerabidde, kale banjawulo. Ate ne kanisa baali bagita Heritage, yali wano Kasubi. Kati mu kulemererwa okwegula, kubanga ali tatugambye nti atundawo officially, yatugamba bugambi service nziyimiriza okuva kati nja kuddamu mbategeeze, kumba yafunye abagulawo. Kati mu kusaasaana wawe tunakuŋŋaana kwe kugamba abantu mukuŋŋaane tusabe. Kati mukuŋŋaana okusaba omuntu omu mwabwe ne tugenda ku Good Times essomero, awe twatandikira obuweereza buno. Obwo gwali mwaka gwa 94. Netwe. Yes, kuba nali ntumiddwa okuva eri. Kama eyo gyatujja naye nfuna calling ey'olwatu endala Katonda zansinkana mu ngeri ezo ez'okumbikkula. Nakulumba ntudde wano tumaze okutandika obuweereza, nfuna calling ey'olwatu. Naye ng'enyweza bunyweza biri bye mbadde nga njigiriza okumala ebbanga. Nali mpeerera abaana 19 kuba nze saasoma nnyo. Ebyo birijjira mu paati eri y'obujulizi bwawe. Kati nga nnina obulumi ku baana abatasoma. Abaana obaweereza ki? Ngenda okuva Ezengebe natandikayo beekeeri. Omusumba era ng'akola. Nakati nina emirimu gye nkola, esigamye ku busungu. N'emirimu gye nkola mwe nsobola okujja ssente. Endowooza yange erimu ekyo. Era nnyumirwa nnyo omuweereza yenna abeere ng'alina emirimu emirala gy'asobola okukola. Kikuyamba okubeera nga tobisigamye ku muntu, naye katuveeyo. Ssente ze nakwatangawo nga nzimalira nnyo baana okusoma. Ne nzija mpeza abaana 19 nga bonna beesigamye ku nze, naye ng'abange bempeerera baaliko 3. Kati abasigadde baganda bange, abaana ba mu kkanisa, nga neezira omwana gwenda banga ayagala okusoma ate bannange ng'oba sirina nja muteekayo Katonda y'anaamanya. Kati olunaku olumu baagenda bonna ne bayiika banonye ssente nga ate sirina ssente. Lwe namanya nti ekintu kye natandika kinene ku nfuna yange. Nawulira nga nakola ensobi okweteeka abaana bano 19 mbaweerere. Mu kwagala okuwewulako ku birowoozo nadduka awaka nze gye wano ku kyaki nga buno ga Mukama nkoze ntya. Ng'abaana okubeera awaka kitegeeza ssente nnyingi okulya kuba sirina lusuku Kampala. Kyokka okubazaayo kitegeeza ssente nnyingi obazza mu masomero. Natabulwa, nawunga, nebirumba n'essanyu lyange liri ng'ekimu ku bintu ebinfuga mu bulokozi essanyu ly'obulokozi. Ero linafuna nga nakaloka. Buli lwe limbulako mpulira nga mpunze. Up to now nkyalirina. Buli lwe lintabukako mpulira nga obulamu bulagawa. Kati ekikyalumba essanyu lyange n'okulira sikyalina mirembe, tandise okweraliikirira kwe kujja mu ofisi yange n'enkoteka omutwe gwe. Mba nsiriikiridde bwe ntyo mu ofisi yange nti okudda awaka bajja kunsaba ssente, kino tekiriiwo buli kimu. Mukama kwe kwogera naye mu ngeri endala ey'olwatu. Yampita linnya, Katonda amanyi erinnya lyange. Stephen, lwaki weeraliikirira? Lekeraawo okweraliikirira. Nga bwe nayogera, bwe njogera era bwe ndyogera teweeraliikirira. Nsirise ddoboozi lirikiriya nnyo. Kati nga njula omuga naye gwe tolaba biri waka, tolaba nga nina famire ennene ensuseeko nga eri munda mpulira nga amwanukula. Nambuuza ebibuuzo 3 ebyavuunika obulamu bwange. Stephen, senga bakuwa Uganda okubeera eyiyo in exchange nti waayo mwoyo gwo leero okkiriza? Neŋŋamba nedda. Naŋŋamba okuva leero tegeera amakulu g'omuntu w'ow'omunda.
nambuza ekyokubiri senga bakuwa Africa n'ebyobugagga byayo naye ng'owaayo mutima gwo leero okkiriza neŋŋamba nedda nagamba okuva leero tegeera omugaso gw'omuntu ow'omunda nambuza ekyokusatu senga bakuwa ensi yonna in exchange nti owaayo omwoyo gwo leero okkiriza neŋŋamba nedda nagamba okuva leero tegeera amakulu g'omuntu ow'omunda n'asirika kwe kubanga ava mu tulo nenebuzaani abadde ayogera nange nenjagala nfulume ndabo beebeddeyo omuntu ali mu ddiisa abadde ayogereramu ng'ebigambo bibadde kiriya ngenda okwekanga ndiwonzekka kwe kukomawo neŋŋamba biki byempulidde kwe kwata ekkalaamu ntera nnyo okubeera n'obutabutabo nga kabeeraawo bwabeerawo okubikula nga mpandiika nembiddamu Steven lalala mba nkyabiddamu nga bwe mbirowoozaako jjukira ekyanzigyeko bizibu na mutawaana mba nkyabiddamu nga bwe mbirowoozaako omwoyo gwaye gwabotola omulundi gumu nempulira nga ayise ku ttundubaali eryabadde lintuulidde liri ery'embeera y'awaka nempulira nga aliyuziza aliyiseeko essanyu lyange eriri n'erikomawo nempulira nga nsanyuse jjukira sente sinazifuna ezizaayo abaana nasanyuka omwoyo gwaye gwa mugaso okusinga ensi eno kati n'okumanya kuli kwonna okw'ebyawandiikibwa Katonda akonye ku kigambo mutima ate bulijjo gwe mbuulirako omuntu wange ow'omunda gwe mutima Katonda amuyise muntu wange wa munda gwe mwoyo gwange gwe mutima enkwata ekkalaamu mba nkyawandiika bwe nti okumanya ne kuyiika ng'enkuba bw'onogamba okumanya kwayiika mu nze nga mpulira nina omuntu ansomesa mu magezi ag'ekika ekyawaggulu ennyo senfuma waava okutandika okuzuula kikyali n'okufuna calling eyogera ku muntu w'omunda ebyo nina bingi kuba nakafulumya ebitabo 8 era eggwanga likumanyi oba n'ensi ekumanyi kuyitibwa omuntu wa munda omuntu ow'omunda oba inamaani okwo kwe kuyitibwa kwange Mukama nampa for 3 weeks Mukama yali anjigiriza muntu wa munda kiki abaana bamala ne baddayo yes na Mukama oluvannyuma yampa ekisa nengenda nga bazaayo omu ku omu 2 3 paka le baddayo bonna ensigaza abatono bembeera nabo naye mmala wiiki 3 nga nsula ku church nga nvaawo kogenda kunaaba nakomawo nga mpulira ndi mu ssomero lyakuyigirizibwa muntu wa munda kake kamu ku buseera akakyasinza okumpoomera wansi w'enjuba okuva mu kuyikyalirwa okwo mu kuyitibwa okwo nazuula okuyitibwa kwange n'enzuula layini yange olwaleero nsobola okugamba ndi omu ku bantu mu buweereza omumativu siina gwe nkoppa sirina ngoba siina gwe ngoba siina competition for what siina nnumya mutwe siina gwe nyomba naye for what gamba gwe binene ebigenda mu ggwanga olwaleero abasumba beekuba obusumaali obukokola obubazi tobiriimu abamu sigambye bonna naye abamu bandibanga tebamanyi kuyitibwa kwabwe bwe mbanga mmanyi Katonda kiyampitira okukola kati nkulumbira ki nekyange sinakimaliriza ate kati nnumba bw'oba gonumba nnumba ojja kunkoowa nze naaba nnumbye ne bakuba senfuma omukuba paka lw'omukoowa program badita okuyitibwa okay musumba obudde butuliridde empinga abaganda mu Uganda bwe tugamba butuliridde empinga twagala wumbe naye ate waliyo abantu abali eyo nga babuzaabuziddwa bali mu confusion tamanyi kimukama kyamuyitidde kukola akuza atya kama yebaziwe emu ku paati yange ey'okuyitibwa kwange yakulira kuyitibwa okuli ku bantu era twateekawo service buli lwakusatu okuva ku ssaawa 12 paka ssaawa 3 ez'ekiro abantu bonna abali wano mu Kampala bawulira nga bakyatawaana kuyitibwa kwange sikumanyi bajje mu kiraasi eyegenda bayamba nnyo kumaliza kwange njagala kuwa kirowoozo kya bibuuzo
weebuuza ebibuuzo bino. Gwani wavaawa? Lwaki wajja? Wajja kukola ki? Yo okola ki? Oliddayo ddi? Yo olifa ddi? Bw'oliba ofa okoze Katonda kye yakuleetesa ku nsi, kirowoozeeko. Oba tonnakukkiriza Yesu, ddamu ebigambo bino nti ayi Yesu, olunaku lwaleero ziguddewo omutima gwange, ntera enzuule lwaki wantonda. Njagala kukuweereza ennaku zange sigadde, ndokosa olwaleero mu linnya lya Yesu mwendokokedde. Kitaffe Katonda w'omukisa abantu bo, tuyamba okuzuula okuyitibwa okuli ku bulamu bwaffe. Abantu bano bawa omukisa, ne baganda bange abazze gye ndi bawa omukisa. Tukwebaza Mukama mu Kristo Yesu musabidde bino. Mweba omukisa, nsanyuse.